Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore. Baana b'abaana b'abaana baffe ne 2026, let it be a good year mu mayumba gammwe. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Amiina. Kagibeyo akayimba kamu, then nja kubamaliriza. Mwebale nnyo, mwetulireko oba gyekali. Omukulu yavuddeyo. Oh, wow. Kale Mukama yebaziwe, Mukama abawe omukisa. Naye singa Mwebale. Akakayimba dijja akamanyi gwe kwogere bwogezi. Ah, natumye kan remix nemugamba kukalina ate nemuvaayo. Funayo akayimba awo gwe kabula kubayo kumaweka. Wulira eddoboozi ly'abantu, walaayi bagamba afune omunyankole nawe obeeremuko mu ngalo z'amaanyi. Twagala okwebaza okukimanyi tolina mukazi, tukimanyi tolina mukazi, era Katonda ekiro saawa 9 yandaze, yambikkulidde, naŋŋamba ogenda kufuna omukazi omunyankole. Okyongerako ki? Okkiriza? Neyanziza. Tukatukuwa ogende naye wuunu. Tumukubire mu ngalo, tumuteere mu ngalo z'amaanyi munonga. Basebo abaana bo, omukolo mugendera ki? Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media, Nkore.